Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manna ne dobo zila shidandani. Ebaruwa yo nako lwale nomba saba. Chino chogena afukamite. Kumulidi wange. Insaba mumpe kumagezi. Buli asobolo kometinga. Buli asobolo sharinga. Buli asobolo kole ikisobo kacho noku labango mchalo na damu amani. Bambi chinkolele. Uobo manyingo sobolo kutaipinga. Ningaluzo, wobo sobolo kujamu inbox yangi, nkusaba chinkolele, omucharo na temu amani. Kubange mbele msuseko. Omucharo na gwenjo gilaka inasilimu. Aina abana babiri, na yu msajia msigia silimu, atina msulira abana. Banange mikwano mjulia na uwe gendereza. Mbanyinje muli mikwano jafaba, sharinga video za faces, Dorini, Godfrey, mwena banange basalongo. Roni bambi mikwano mwibade. Mwena tulaba komente za fena ye ronzonga yogu zesola bamenya pamala yu. Tetusobola. Na yeka tugene mbaruwa ya feyoru wa ilonga ya mbani tutuba na vizibu. Tetuba na sanyo. Mbaruwa ya feyoru wa ile sanyo liwa tono. Na ye tuba na vizibu. Katugene tuulivize mnafi. Chichi. Aga ambatia. Ok. Mkula msiza madamu la shida. Ama nyagange mpitiwa na mgenye. Nyine miaka 17 kuda mna wenjogerera. Nyina abana babiri naye madamu la shita nkoye. Pwira obulamu buganye. Mpulira njagala obankole ntya. Kubanga embeera eganye yensuseko. Omusajja yanona waffe. Kyovola bambumirira obwavu nze. Manye nti obwavu kibi nnyo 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 nnyo. Osanga maama wange teyandi mpadde musajja ono. Nga mama wange abadde alina ssente. Osanga mama wange nandibadde nsoma. Osanga mama wange nandibadde ajja n'andabako mu mbeera mwendi. Naye omusajja olwamuwa ssente ze yamuwa nnumeka n'atwala. Naye omusajja yambonyaabonya. Omusajja yambonyaabonya obanga ku musajja nga gwa mwerekere wa girlfriend we gwayagala omukazi we wewaka. Namala okukola bye baagala namugamba oyo sister wange. Obanga ku musajja nga abawala abayita waka nga bonna balaba. Nga gwa alina okuzannya paati okumugamba okumumatiza nti amwagala naye nga mukazi wo owewaka gwabikola. Ovanga kumusajja nga akuba buli wayagalidde. Ensonga esinze okundeeta wano ennumye omutwe si ya maama kubanga bo amaama nabaleka nawo bali mu life yaabwe. Naye ensonga esinga okunnumya omutwe siyina buyambi ate ng'omusajja yansiga siriimu. Madamu Rashid embeera eganye. Embeera eganye mpulira njagala na kufa oba nve mu nsi. Naye abaana bange mbalekeraani. Nafuna chansi nadduka ew'omusajja. Nnina gye ndi gye nneekweka n'abaana bange. Naye nafuna ne chansi abaana bange bonna tebalina siriimu. Naye nze maama namufuna. Bwe buzibu bwendaba. Omusajja tampa wadde ekyokulya. Kubanga ne wonnali ewaka yali takimpa era nga neeyiya weeyika kyanakimpeera eno gye nadduka. N'owamukubira essimu n'awulira nti yange anjijako naye nga yansanga ndi mwana muto. Nalina emyaka 14 n'antwala. Nga maama wange amulimbye ne ndowooza nti nagenda tuyambako nsome kye sitaamanya nti nno ngenda kubonaabona okubonaabona kwe ndimu kati. Ku budde buno bwe nkuwandiikiridde ebbaluwa ndi bubi nnyo. Ndi bubi ddala. Zenna nakogga n'ondabako tokkiriza nti yenze. Oyinza n'obutakkiriza nti ndi muntu. Kubanga empeke baba bazituwa batugamba muzimire ate mufune n'ebyokulya. Nze bye sifuna. Kwe kujja gy'oli mukwano bangambye osobola okunnyamba. N'onfunirayo ekyokulya kyonna ky'oba onfunidde mukwano. Naye madde nsaba mukwano. Nfune ku kyokulya. Nfunira abaana bange ku ssanyu.
naye mbeera egaanye. Siyina wadde n'ezi n'akagoye ke nteeka abaana nti kaakano ku mubiri. Wabula nnali ntambula waliyo omuzirakisa eyawa omwana wange omu essaati n'empale. Akuba binene naye abyambala, akuba binene nnyo bya muntu mukulu. N'omulala omuwala yafunayo akateeteeyi bunaku bye tubeeramu ettama ne tusaba. Naye abantu batukooye bagamba bisiraani byaffe, tubajjira ebisiraani byaffe wano. Naye nze sikyate nakyogera nti nnina siriimu kubanga namufuna seyagalidde. Ate Madamu Rashid waffe wala si kumpi, gy'onagamba nti nno ntambula ngende, tobavudde mu kibuga wali Butambala. Wala tuli be Bukoma Nsimbi. Naye nsaba mumpe ku magezi, nkoze ntya? Naye mpulira siyina kyakulya, nsaba ekyokulya. Nsigadde nze Namugenyi nga mbeera Busega. Okay, mukwano byebyo. Yoyo munnaffe Namugenyi yeye mbeera mwalimu. Naye temwerabira Dr. Kizito akola ku ndwadde nnyingi, ita yakujjanjabi, oyina pulesa, oyina ebizimba mu lubuto, oyina Nambuguma, walwala oyina kanida, ita yosobole nga olaba nga akuyamba. Essimu ye eyitawo awo kugundiye ku screen yo eyessimu oba eya TV ajja kubeera akuyamba ku ndwadde nnyingi ku bbeeyi ey'okuteesa, ku bbeeyi ensaamusaamu. Gy'onanyumizaako ne muno n'omugamba nawona, naye ate dokita yampisa bulungi n'asanyuka bannaye nga mutwadde ku magezi. Sigadde nze shida dada.